Mbaniriza ku YouTube channel yaffe eno eya Saqi News Yugi ankusaba gwe atanaba kubeera nga osubscribinga beera nga okikola video zaffe ziba zikunyumidde likinga commentinga ate sharingirako ne banno toberabira nno okubeera nga onyiga akade oba notification button kajja kuyamba okufuna obubaka nga taddeyo video empya katate ku Facebook kyobo olina okukola kwe kulikinga n'okufollowinga page yaffe eyo eya Saqi News Yugi oberenga onyumibwa buli kimu kye tubeera nga tuteeka Yesi buterevu amanya inze Saqi ng'olunaku olwaleero ndeese eggulire oba emboozi ekwata ku mugagga w'e Masaka Lwasa 𝗡𝗲𝗄 era nga ono olunaku olw'eggulo yasobodde okubeera nga asula emabega w'emitayimbwa ku Kampala Central Police Station oba CPS era nga ensonga yasobodde okubeera nga emuviirako okubeera nga akwatibwa luvannyuma lw'okubeera nga kyategeerekese nti yeenyigira mu bufere oba okusuubula n'okutunda golodi ali feke oba zaabu era nga omwami yasobodde okubeera nga akulembera abambega ba poliisi ne basobola okubeera nga abayiga n'okukwata Lwasa ono gwe basanze mu bitundu eby'emityana agamba nti ennaku z'omwezi nga 2 Desemba omwaka oguwedde 2021 abali mu kibuga Kampala ku Namanda Plaza we basinzira okubeera nga batambuza bizinesi eno era nga Lwasa 𝗡𝗲𝗄 nga ayita mu kampuni eya Equator Mines yasobola okubeera nga abaguza zaabu ono oba golodi abalirirwamu emitwalo 6 ejja dola mu za Uganda nga ze miliyoni 222 kati Jeff ye ategeeza nti kyetaaga okuva eri Lwasa kwe kubeera nga akwata sente ze zino abeere nga azimuddiza naye abeere nga amuwa fake golodi oba oli awo asobole kubeera nga amuguza oba nga afera nga amuwaamu abalala kakati ye omwogezi wa CPS Kampala Central Police Station yategeeza nti ennaku z'omwezi nga 10 omwezi guno ogwa January omwaka 2022 oba olw'emmande lwa wiiki ejja Lwasa 𝗡𝗲𝗄 agenda kubeera nga atwalibwa mu kooti abeere nga awa empoza ye n'okubeera nga wa statement ku misango gino egyamuwawabiddwa Jeff era nga ogiraba nga gimuse muvi ajja kubeera nga atwalibwa mu komera ekitalya oba abeere nga aweebwa akakalu ka kooti awoze nga ava wabweru w'eggwanga kakati Lwasa 𝗡𝗲𝗄 ono yasinga kumanyibwa nnyo oluvannyuma lw'akatambi akavaayo ne kabeera nga kasaasanira emikutu egya social media katambi kano ak'obuseegu awamu neggulire oba emboozi yali wakati we n'omukozi wa TV Diana Nabatanzi wa BBS Terefayina era nga ono omusajja mukulu ono mugagga nnyo era nga yenanyini kirabu eyatavani kiki ezimu ku kirabu ez'omulembe mu kibuga Masaka nga ayina ne Lwasa Events Company era nga ono bannayuganda bamumanyi nga omusajja omuspendinzi oba omusajja ayiwayiwa nnyo essente wano mu Kampala era nga nkusaba okubeera nga gwe wenna atanaba kubeera nga osubscribinga channel yaffe eno webanga video ekunyumidde beera nga okomentinga ate ku Facebook gendayo olikinge era ofollowinge page yaffe ate nokukusuubiza nti olunaku olwa Monday tujja kubeera nga tukoma wano nga tukutegeeza ebinaaba bivudde mu kooti ku ggulire lino erya Lwasa 𝗡𝗲𝗄 so mbagaliza weekend ennungi mweraba.